Omwako ogwedde poliisi yalayita ppikipiki mipiira esatu ez'okwongera ku byokwerinda mu Kampala. Ppikipiki kino zaateekebwa ku poliisi z'enjawulo ng'omwogezi wa poliisi mu Kampala Emiliano. Emiliano Kayima bwe yalambulula. Sinako omuntu okuvuga ppikipiki ng'aliyo nti deployment zaazo z'abantu basatu basatu kibe nti communication okuwuliziganya wakati w'eppiki tugambe Erikspear Motors ne kupunjana n'abasirikale abaliwo territorial police n'aba traffic kijja kwanguya emirimu era mulabe nti mu kibuga twagala okuleetawo innovations oba enkola empya kyokka zibeete zinakola wadde omwaka ate poliisi neeta tukutuku ezigenda okwongera ku bukuumi mu bitundu eby'enjawulo we baziretedde nga zikyaliko kalumanywera ku ky'okuzikiriza ku nguudo okuva minisita wa Kampala Betty Kamya yategeeza nti waliwo etteeka lizifuga oba okuzikiriza okuba ku nguudo nga zirina kubeera mu ffaamu ne fakitole tokota okweziwerako zalabiddwako olunaku olweggulo ku kitebe kya poliisi ekinoonyereza ku buzzi bw'emisango ekibuli nga ziri ku mirimu. Omwogezi wa poliisi mu Kampala Emiliano Kayima agamba nti okutukuzi genda kubaya amakalipa gano k'ebidduka okutambuza abasirikale n'okutambuza ebikozesebwa abasirikale babeera bali mu kukola kati buno bujja kuyambangako deployments ziri wano ngavudde wano atuuse wano n'okulaba abasirikale bali batya nga bwe bityo okuba nti bwongera okulongoosa mu nkola y'omusirikale agamba nti okutukuzi ziri mu kugezesebwa nga bwe zinaakola obulungi bagenda kwongera endala. Tusooka okugezesa ebintu bino olwusa tulabe bitambula bitya challenges ezirimu ne wevi akuba si bungi no so bwe tunaba nga kitambula bulungi be kikwatako omukulembeze wa poliisi magenda kukoleka. Twogedde ko n'abavuga tukutuku ne bategeeza nti basanyufu olw'okuba ng'abantu abasinga okubayiganya n'obalabye obulungi obuzirimu. Poliisi abasirikale baabwe nibadde nkwe badde bakubyanye ku bodaboda nga bakubakola patrol baabagambanga nti nungi nnyo bajjazi zeetaaga abagamba zikola mu ffaamu naye yasobodde okuba nti ekiraba nti nungi okusinga ku bodaboda. Balabudde abasirikale ba poliisi obutavugisa kimama kuba tukutuku ziweta nnyo. Sibalina kivuga nga bwe bavuga patrol mbu bagoba abantu bafudde bwenu yakwata nkola. So tukutuku ezo mbalabula abapoliisi nabo abagenda ozivuga bazeegendereze. Mutebi Sulaiman yakusakidde Glen ku Lwabukedde TV.